Yiga Oluganda mugabo tikidde. Kakati bannaffe abapoliisi batera okwogera ekigambo kino mu bukyamu aboogerera poliisi nga bagamba nti abazigu tubalinnya kageregere, abagenyi abazigu tubalinnya kageregere, ababbi abatigomya ekitundu tubalinnya kageregere. Kakati ekigambo ekituufu kyalibadde kigamba nti tubali mu buwufu, tubali mu buwufu, tubanoonya, tubayigga, tubanoonya. Ate mpozi okweyambisa ekigambo ekyagala okufaananako oba oliawo kye bayagala okutegeeza tubalinnya kagere. Tubalinnya kagere kitegeeza we bajja ekigere ffe we tukizza kitegeeza nti obudde bwonna tubakwata, tubalangiriddeko olutalo, tubanoonya. N'olwekyo akageregere basebo ne bannyabu bubeera bulwadde mwe mukuza ensangi zino. Era bwe mbatunuulira abali wansi w'emyaka 4 ate nga mwazaalibwa mu kibuga mbasaasira kubanga temumanyi ggwanga lino gye tulijje. Ffe twakulira mu mbeera nga tulwala obugeregere, ng'ekigere kitana, envunza nga yakulumye oba zakulumye nnyingi ne ziba embeera wano ku bigere. Kigere oba kannaswi ne kabeera ng'akaagala okutukako, ako ke tuyita akageregere. Yalwala akageregere. Era akageregere ako kawonya baatukubanga eddagala siyinza kulyerabira, baaliyitanga pulukeni oba kigambo kye mu luzungu ekyo, naye twamuyitanga pulukeni. Nga waliwo omwami yabeeranga eyo Gayaaza Masaka Bukomansimbi nga ye Pawulo Yiga nga twamukazaako lyakabidde nga tugenda n'atukuba pulukeni ono n'amala ogikuba n'agamba Mukama bw'anaaba akwatiddeko ojja kuwona. N'amala ogikuba n'agamba tolya tuvudde wala wabula tolya omunnyo okumala ennaku 3. N'olwekyo era owakageregere nga toyagala muntu akalya kintu kyonna kikakwateko, awo wennyini bwe wava n'enjogeraga amwagalanga kageregere. Engeri omuntu gy'aba alabiriramu akageregere baleme kukukosa. Yiga Oluganda mugabo tikidde.